Okay, tufude kwa wano, netukira kwa seka wa manu. Nze waso Emmanuel ni ulimutia jemsi nzirida. Oluva nyuma lwa last week, eba mbozo kufurume njenye nyo. Ngazona zogira kumuntu omu, mkulu Andre. Olabi nebya afurume vya Nadia Rania, mebyo kutigatiga soft read party zawe. Sheka Umar nabi hao kende. Abantu benja ulo bavayo, nebavumirira Dr. Daddy Andre, chino, chiri, mwatu sena ukulilanga. Ono mchala Sophie Gombi agamant studio Dodi Andre kisoke gali weoko for a meantime ngai bakolo kunonye zo kongero kumanya obabi dalala mtu bya sexual harassment bya kona bya jebili seka omaru of course we bamku bantu abade mu mberezo mwamule kono nga mugamanti atigati gabalwa debe ebilala bwe bityo azala mbalwa debe embozi bozi muzenga mzulira ngazi tambula kakati no munnage seka omaru ngo muti yobuku bali mwe chiti ola mbuzo chirozo che ye yangambye kimulongoze mpagira Daddy Andre agene maso n'okusima asimile ddala konza ato otya seeka lwaki nagamba nkubulira mazima man iteth at the work place olono lugero lwa luzungu ndi omusajja alina kulya ku kumulimu gwe yambuze kyo nangamba kakati ze mani musomi wa dua onsubira ogendo kwa na mubara era nyina kwa nakola de bange mpola mpola buwaba Daddy Andre muyimbi producer lwaki omulinda agenda kuwana eri mu nnimiro alina kuwanira wali. Seko monaga matisinga wangami Daddy Andrea abatenga kuwa taba na wano kumpaka. Nandi bade mtu wala ganyize misini seka kata ina mkomera. Niba agamanti akuwa naba kuwa ni nukuba saba. Yena gata na buzivu. Obada Daddy Andrea agenda maso nebi kuruwa biya agende maso. Kubango ina kuwa na bantu bakuliranyi. Nampe chokula biya kuna ngamba. Mubadu chima inti abana wana wa secretary. Aba kulira waka gebisele visinga bacharaba abwe. Konzo utia. Nti asi bacharaba maka. Kizibu nnyo mugaggo okuwa omwana obase ku itali nga tamutegedde kibatu. Naga bino bye byensalo bye batambuliramu. Saagala mu bire benga baana bato. Sheikh Omar katusoko tumufuna ediga kirifuso komuteke yao. Annyonnyole ensonga zino nga bwe zitambula n'atuka nga nti baba sajja batondebwa kusima era bajja kusima mpaka mpaka. Ekyamazima omuwala abo aba bavuddeyo ne bayogera ku Daddy Andre nti abasabiriza ng'ate Andre ayina erinnya ate abalala ne muvaayo ne muvumirira Andre. Mwena mwayogedde buli omu kye mwagala. Nganze Sheikh Umar omusomi w'eddwe nanzana. Ni musajja musiraamu kino nkyogera nga Sheikh Umar. Manyi nnyina ba followers abasoba emitwalo 10. Okitegeera oba abasoba akakadde. Mbalina. Mbagamba bweti ku nsonga ya Daddy Andre. Nti talina musango, talina buzibu wadde naka. Lwa nsonga ki? Nzano nalowoozezza nti obuwala buno bulabika bulina ekizibu ku mitwe. Kyekiriwa. Okuvayo n'ogamba mbu Daddy Andre yansabako banange mukazi kigwe batasaba kati gwa kutesimu yo mbadde si recording kade mukoga okuvayo omukazi n'ogamba mbu Daddy Andre yansabye nzenga omukazi aline ekizibu ku mutwe mukazi kigwe batasaba kabero wange Sheikh Umar yes kabero wa minister singa yo bukuru mugwanga Ngana chogera bwezi nti kabera wa president wa fi wanji bamusaba na yemu kamwaka abakazi katondo ba Allah yateeka mu ebigambo ebi byebiruwa ye nedda aha okiwulira kakati omukazi okuvayo eranze ngamba nti mvunana nnyo ne bana abana abatunuza mwaka akawala kamera ne bakagamba amboze yansaba. Zanga biyo kambi pita ina makutu tuwa libiwa denga makutu tuwa tunuzamu kamera. Kupuwa kufaye na ugama mbu ya nsaba. Ani ata saba. Ani kwa bata saba. Kati kwa kutasimu yo ajinyize no subscribing Uganda Lifestyle. Alimu kuunda bakati. Olimu kazi. Soko tule wanso. Opozinge mwa okatini boti ojisibewe pa program eno. Osoko wewe ye dachika tano. Okubie mwa basajja bameka. Mudachike tano okubie mwa basajja bameka waka kusaba. Bibaba angate baso wechi kumi. Ochuhulida. Na ye, erabu wa maririza noga ena kuansa zige bili. Noga mba naka wako bameka, nganye bameka. Kumanga, omusajja, okuwako, manya omukazi, okuwako omusajja. Si chibi. Echibiche echino, omusajja, okusaba omusajja munne. Obo omusajja no wako omusajja munne. Erabu ya biutubo nereza noku bila tuine echi bonerezo. Obe chizibu cha coronavirus, inti katonda mnyivu, abantu wadeba suso kulie bisiaga. Na ye katuna tasubo la tubo nereza.
Kastonda sobala kuvunika mulembe nti abasajja bayitiride nnyo okusaba abakazi. No! Abakazi tutekeddwa okubasaba. Ekitegeeza akayimba ka VIP jemo okawagira. Twatondebwa kusima. Emirundi 15 abasajja twatondebwa ffe kusima. N'abakazi mwatondebwa mmwe kusimwa. Okitegeera? Nabbi omu. Nabagaye bino mbyogera ng'omusiraamu. Nabbi omu yasembayo okuba n'abakazi abatono baali bamuyita nabbi. Iziti nabbi Lutu. Yayina abakazi 9. Wanji. Si 9, si 9. Wabula yasemba yokuba n'abakazi abatono yayina abakazi 9. Nono waffe mu ddiini yaffe eno, sibaye Solomoni. Yabayina nga balinga mu 7. Okiwulira? So, mu mbeera eyo abakazi balina kukolebwa ebyo. Katuli ajja kungamba nti nga bazze ku mirimu. My friend, mundageyo, mwena muli bafumbo. Aba yate muli bafumbo, muli na love, balava, ziba mbebe mwe ya gala. Mbolira yowe vate kechipandi, nga chocho chivera omukazi ayagala okumuku sabako, kata nituwa koze siza chulime kusaba. Dulituwa tu koze sa kukwana. Omukazi ayagala okumuku sabako, ayimini na muango bweti. Ayimini na mchifo wechiti. Nogena no musima. Matima nye nono. No musaba. Abakazi tubasaba mu ngeri eyo kati waliwo wano embeera y'abagwagwa banaba muri ukana akagero man eats at his workplace. Of course kakati atono veno waliwo musajja olulala yantukako n'agamba nti abantu simanyi omusajja nkwana yangambye ngembere se kuyitalewe naye yasose kunkwana nentabayo omusajja omulala yajja yangamba mbu inze nagenze nenkwana se kuyitalewe oli naye nagenze okuzuulanga mukazi we. Basa kulitala we mula bakumirimu jabantu. Babosi ba mugenzo okusaba emirimu. Basa kulitali. Abasinga obungi baba bakazi baabwe. Okuleka sekulitale nga aganya omusajja n'agaana. Okugaana kya butonde n'okusaba kya butonde. Okitegeera? Asiimye akkiriza n'atasiimye agaana. Ate ku mirimu gyabwe nawulira ka bamawulire abanku amawulire ne bagamba mbu. Seeka Umaru ayagala abalwadde be n'enseka n'enfa n'engwa n'ekigeri. Ne ngamba nti kale nze ku lwange mmanyi nti saagala balwadde bange. Naye era bwe nfuna mwansanyusa nsobola omugambako. Kuba lwaki asiimye akkiriza n'atasiimye agaana. Tekyakubiri wano gwe mulimu gwange kati n'abalumba eri ku mirimu gyabwe kati ndi musajja musomi wa dduwa. Ate n'abalumba eri abagenzi erimu mu bidongo baba abagenze bidongo nabo bajja kukwanibwa ba DJ. Kani yuma ukitegeera? Kitegeera. Kakati nze no musomi wa dduwa tengene nnumba ba DJ. Oyina kulinda ano bazewa. Nange ninda bange mpologome swamira wa kunya. Kati Daddy Andre nza kugamba nze Sheikh Umar. Yes sir. Nze nabadde nja kunyigira nnyo ng'omwana oyo ayogedde ekigambo ekigamba nti buli mukozi oba buli muwala ayingire wa Daddy Andre amukwata. Awo singa nakuyimbulidde dda polisi n'ekukwata nali kubye nabukubi wano simu nti abakwata. Naye nti abasaba agenda maaso. Awo naawe kye kitegoliko yeye gundiyo bakuumidde. Ate kyakubiri. N'abayimbi bennyini bakimanyi. Bayimiriddewo ku mbeera eyo. Kubasabako. Bajja nga tebalina ssente. Okiwulira? Nyanyola. Nze omukazi yantuulako maaso. Na ngamba nti munange nzize ngalina ebizibu webiti ne webiti erine eno ntambudde eno ngenze mbasamize simanyi. Naye nze seeka simanyi oba nfaanana ntya. Oli omukazi bwa ndoopera. Nze seeka simanyi oba nfaanana ntya. Nagende ewa Leveland ansabireko. Yagamba nagende ewa basamize bansabire naye nga buli musamize antuula mu maaso ankwana. Ne nvaayo ne ngamba kangende mba pastors. Ne ngenda mba pastor buli pastor gwe ngendako ankwana. Nenga ba kolentia kangende wa Leveland ba bishop nga buli gwentu kako kumubulira embizibu byansabireko ankwana bukwanyi. Nenga ba kangende ba doctor. Mba doctor nge kigambi kino ekinnuma naye era bwentu kale ba doctor ba ankwana bukwanyi. Paka lero ne ngambye mbadde mba maseka banji bonna buli gwentu la masa ankwana. Ati waje waseka omalu. Nanga ba kanzi je waseka omalu gwendu de banga nga ndiraba. Ye. Naye simanyi lwaki buli mwa ankwana. Bade seka mumuli de bigambo bya seka si byange.